na ye nyinza obutajja bino ebigambo ekiyinza okundeeta bino ebigambo bino byengenda obbagamba kuba zisiginya essimu zozikuba tebakyazikwata sewanyana okuba essimu zobaokubira tebakyazikwata ebintu kati byayitawo byomugamba nti abajulizi nti mwesigamye ku bajulizi ngu tewali bujulizi tebakulimba President Museveni tosobola kubula wano mu Uganda obujulizi tebusobola kubula era bujja kulabika bwebanga tebalese bujulizi era lazima muli bamukomera ngemundu balizisanga ewamwe mukyalo nga baziziseyo era obujulizi bujja kujja oba balyetayo ekikoosi nti mubadde mukitendeka obuyeekera kino nkibagamba nga baganda bange Segirinya kwata essimu yo Segirinya kana oba yaani eno olwoya waabwe Shamim Malende nani nerya sibukwabo mumanye amazima kuba bwoba ogenda kukoza omusango gw'omuntu amala kugamba amazima nga wekiri musabe kkooti mugisabe Basegirinya ne Sewanyana babawe essimu zaabwe mubasabire akasenge basule nga beerowooza bakwate essimu yaabwe bapostinga bino ebigambo wamaanyi President Museveni tusonyiwe twattisa abantu twabalimbalimba akasente ko twakalya naye tusonyiwe President Museveni muzadde talina kyatamanyi era ajja bbalika kuba kimanyi muli bayaye abatwalanga buyayeyaye sente ze mwazitwala muvemu ebyo mutino muli babijambya Segirinya nze nkimanyi nze ndisobokubeera mujulizi wo nkimanyi tokwatanga ku jambya Segirinya ani Sewanyana nkimanyi tokwatanga ku jambya n'ebino byembagamaze oba binansibe n'okuzza binansibe naye nze nkimanyi temuli babijambya temuli na kikosi kyona kyabijambya kituufu kya byonna teri muntu asobola kwogera bino ebigambo byenjogedde naye nze njogera nze ndi muyaye sitya kufiirwa mbyogera nga sitya muntu yenna njogera ekinaddaku neno video yinza okunfiiramu essimu bambuza ayogedde byaki n'ekyembagamba kyekisemba era kyege mazima amatuufu Segirinya mwatwala ssente z'omusajja omuntu gwe mwatwala ssente z'oli pulezidenti muyeekera temuloze nti mwatwala ssente za gentlemani eza sipapa yaakuleka naakuleka n'ogenda naye oli muyeekera mukwate ssente z'omusajja olwedde mwazima lwo Segirinya ate ogeza kusiba n'okulagako omusajja okwata ebintu oli mukomera nti bw'omulagako nti okyali kuyamba bantu omusajja munyiiva omusajja teyakunyiigira mu ssente pulezidenti Museveni talina kyetaaza ssente pulezidenti Museveni teyeetaaga ssente yazikoowa jesa yeetaaga ayagala buyinza bwokka sente mwazi jaza mwazi gaza bitungu gune jaga simu kuna wabani chika suri hili ina kasimu kala isi ukule kanyiza peze ni msefe ni sente ya zikowa taina cha za gaza ayagala buyinzi sente mwazi ya taziroza na kuhu na ichi muruma kumanga mwati sabana be mwati sabana be ni mwaba kuza mwaba mwaba kwa takisi ni msigala nga mwuri ikana singa mwabira nga vantua wala laba na mwuri mwaba ntubala njabalia sente zumbi mmanyi abiwa mwebonna balya sente ne baasirika bakazi bashiri muna baba wa sente ba ba sokumbulira ba ba mugire mubuzo ba mugire buli yali sente ze kunama ndo kunama batola sente abatola sente bunna sagara ku mulundi kyali ba jiji kazi ne chino no boge chaan soka kwebuza ndinabo mugire buli yali sente nalabanga yakola byali ino kola mwatwala sente President Museveni kimuluma okubanga mwakwala sente ne muzirya ne musigala nga mukyagamba abavubuka nti Museveni mubi omuntu omubi lwaki otwala ekintu kye singa mwatwala sente ne mutasigala nga mulekanda abantu nga mugamba abavubuka nti mwekalakaase mukole ki nga bwebakuba mu nguudo Museveni ne mulaga ebifaanani ebibi ebweru nga mulaga nti Museveni muyeekera Museveni atta abantu naye ng'ate mmwe abo abakumakumamu muli okudda ku luguudo ate nga musente mwazitwala kati ekiro Segirinya togenda kubuzaabuza ggwanga mwebaze ne pulezidenti wo obayo pulezidenti wammwe bobi waino kubanga teyabavaamu sitiri naye asirise naye eri sitiri akyabuzaabuza agamba Pulezidenti Museveni dictator yasiba abaana okitegeera yasiba abaana bafe abali bamukanya ekituufu akimanyi sewo galawo oluggi n'agamba eno ensonga ndi mukambi nyo nga njogera ku zino ensonga kuba zaddala then kyeyakola badde njogera ki badde ndawenduze ayi bobo nti yabavaamu n'asigala waaba akola waaba ayogera era agamba ekituufu akimanyi ne yagano bavaamu era yasirika kimanyi ajja bbadde nyanga muvuddewe muli bamuvudde emyaka nga satu maaso nga muga njokola gyembagambye Bobi Wine still a child standing under my gun by Vananga, Sibia, and I've seen the way that I'm working in English to fetch me to Maria Singh. But what does such bagam? Better than a man of a sober gun, but Jacho Giddy.
nechino zinjogere na people power nechogere naba ne abantu bo family yo abatamanyi mwali ya sente naba wagizi abatamanyi abawagizi bo abatamanyi mwali ya sente mwa sente zo musajja mwazi twala timu cha zina eleta tacha zita akakuwa ready yabwaza kola mulimu we muziza mwamba mino ziza kama goba singole disinga mateka kuwa gabana na alibade ngamba ndia muli bachali bangamba sayi ngire sente mbawe neka sente zimwatu walizali nyinji nange zinganze umuntu sizili nakati nesi ngamba de gabana mbali na basa basa nyinji musabe nje kuwa gabana basa ngire sente kade chiriwo sawa zino mukolebe yimba gabe ngatubu de mulwali kwate simu za muzisabe koti musabe koti bawe simu za mwe mupositinge bigambe bikambi badilemu president musabe tusonywe ulitata wafe sente twazilya ne tubuzabuza abantu abantu ne babatta sagala kugira nyi nyi bisinga kwebyo ne bimbagambi bite mubuzabuza abantu una sente mwazi twala sogira bisimanyi njogira nga moyaye atati akufiwa atati akuchinjuchona mwa mama.